Artibro Music Studio Kamocha. Ye studio recording nyimba z'abayimbi ku audio ne video eby'omulembe. Ate tukuyamba kono oluyimba lwo okulunonyeza akatale. Omuyimbi tatulira kitonecho jangu mu Artibro Music Studio ekiroto ky'ekifuuke kya ddala. Oli muyimbi oba olina omuyimbi gw'omanyi mulagire ku Artibro Music Studio ogenda kuba mukoledde ky'amaanyi. Essimu eri 0702 23 23 23 tulikodinga ennyimba ebika byonna bandi gospel hip hop lugha.